olekerawo okwesaasira. Bannayuganda tulekerawo okwesaasira. Ekintu ky'okwesaasira kigenda tutwazaako ebyaffe byonna. Ekintu ky'okwesaasira kigenda tutwazaako obusika bwaffe bwonna. Bwe tutava mu bintu by'okwesaasira, ne tutamanya kiki kye tulina, obusika obubadde obwaffe bagenda butwala. Naye bwe tuva mu kwesaasira, kuba tetugenda kufa, tetugenda kufa, obulumi buyinza obeerawo, ebibeerawo biyinza obeerawo, naye Uganda yesinga obukulu. Bwe tutava mu kwesaasira, gwegwo omutwe gw'olwaliro gw'obaka gwendeese. Bwe tugenda mu maaso n'okwesaasira kwe twesaasira, Buganda bagitwala, Uganda bagitwala. Jo nabadde ndi ku Pearl FM nga mpuliriza ow'ekitiibwa Honorable Wayiswa Mufumbiro. Alina ekintu kye yayogedde ekyansuzizza nga seebase n'olwaliro, sinaba kufuna mirembe. Nyina ekizibu bwe mba nyina ekintu kye ndaba mbikkula nnyo obwongo bwange, nenki mpuliriza nnyo ate njagala, bwe mba nsazeemu nti ndaba kino oba mpuliriza kino, nkiwuliriza. Naye mu bigambo Wayiswa bye yayogedde ku Palo FM mulimu ekigambo kye yayogedde n'olwaliro kidisturbing obulamu bwange. Yabadde agaziya ekintu kya His Excellency kye yagamba nti Buganda bagisiimula ku maapu ya Uganda. Honorable Wayiswa Mufumbiro yatuwadde ebyokulabirako n'agamba batandise n'okukyusa amannya g'ebitundu, nti eyali mpereerwe Kyebandu olwaleero kye basinga okumanyawo Akamwesi. Era omuntu agamba jangu wano kwa Akamwesi. Akashia Avenue kati simanyi John Babiha Avenue. Eggwanga balitwala mpola, naye nga ffe tuli mu kwesaasira. Nabadde ngazi y'ebintu ebyo nga nina ebintu byenfumiitirizaako ne nzijjukira engeri Buganda Ssaabasajja Kabaka, abataka ba Buganda, bakatikkiro ba Buganda, engeri gye basaba Museveni, era tweyongedde okuteesa atuwe ebyaffe. Omunyarwanda gwe twegayirira atuwe ebyaffe. Omunyarwanda yaba atuwa ebyaffe. Tetusobola kukyekwatiramu ife ne twewa. Tetusobola kyekwatiramu ffe ne twewa bye twagala okwewa. Buli muntu ali mu kusaba busabi, akyoli eyina byesaba. Omudingiya juu yabadde asaba, nabadde ngamba nti oba omudingiya ye engeri gy'akaluba evivi, akaluba okugulu ku mulingo okwakabako, ne ngamba nti oba ono ye y'anaakaluba y'anajja n'alwana. Yagambye bane mu nzimbire mumpe emmotoka, siina mmere, akawunga kaweddewo, bannange mweyongere mumpe ebyokwambala, bannaye njagala. Ne bamugamba tugenda kuwa obukadde 6, tofaayo, n'emmotoka tugenda gigula, official vehicle of the omudingiya. Nange naddala oli mudingiya, walayo oli mudingiya yennyini. Ffenna tusaba busabi. Uganda ffenna, mama Uganda yazaala abaana mu maama omukyoli. Tuyina baganda baffe abakyoli, tuyina baganda baffe abakiga, tuyina baganda baffe abakiga. Omwana akoze akamunagamba banitokolanga n'omukiga gw'oba okoye ng'omukiga ye atandika butandisi.
Uganda yazara mu mumuchiga. Tuina baganda bafaba chiga. Tuina baganda bafaba rangu. Njagala nsikiyo bali kubasi njagala ngambe baganda bafaba toru. Bintu byabwe bya mirembe bomujira mu baleka. Ni ngamba bali be batugamba abama mu mukaramoja baba itanda ba karamajongo warriors. Niyafe naba naba mama, fena temuli imu, ainza kujana atu wabia fe, buri omubye yetaga. Bata deko mudingi di by the way. Kati wanonsanga wali omu seve ni gwe ya sidu wazakati anyizi. Humana nari okagamba kabaka wafembu wali nukugurungo kwa kabako. Kaba kulwari kutomeze vivili nga atambula neweli kukona weli tinga agira buwati. Uja kusibira mulabu. Tayambala mpari mpamvu ya jigana. Nesuti ya yambala niwe ni kaba kuhina. John namurame ya bitandiso umwana we. Umwana mtona ye kaba kamuzini sama zina mganda wangi. Katuwa meyo mvudeyo. Nse nkomao. Gundi nkomi ya uwana. Temuli mumu ganda wafainza kukua atachintu echo. Netutula kumeze munga abana abende mu. Netutaniko gavana gavana evi intubia februari omune ba muwe vivye. Tuatandika diyo kusaba omunyaru andevi ya fe. Nenda baza yomba lage uwa wetuwa wavira. Waluo mrembo guwa waba. Na yemu kama yela ziwe kubanga tucha ina yo chance. Eyo kuze ebintu byaffe. Senga neno chance gwake yomulembe gwaffe nga tetukikoze. Ebyobusika byaffe babitutte. Wandika stories zino ziri bbiri. Wandika ebyawandikibwa bino bibiri. Biringa ebya bulijjo naye bina chebyakoze mu bulamu bwange. Bible egamba mukama yagamba Yoswa bw'omala okusoma ekigambo ekyo ekitabo ky'amateeka kubanga Musa kye yali asembyeyo okuwandiika nga kyokyanga weekiri na kubanga ebitabo ebyo okuva ku lubereberye okutuuka ku ky'amateeka byonna bya Musa naye yamugamba ekitabo kino ekyokya bw'omala okukisoma chirowoze yiko. Katibulilo chirowoze yiko chidja kukua makuru marala. Wandi karubele belie. Wandi karubele belie surabili mutano. Orunyiro wabili muo muenda paka kurasa tumwenya. Genesis chapter 25 from verse 29 to 34. Owandike Genesis chapter 27. From verse 40 to 46. Oulire ebyali wo. Katika tugende mchiga mu security analysis. Okusoka byonna wa waliyo kwekalakasa. Maureen Slinkage akutusako program eno. Maureen abebaza nnyo wenna abamubereddewo. Mwebale nyo kuyimirira ne Maureen bambi asimye nyo era asima bintu bingi process ebera mpanvu tebinaba kuguka kumanya ddi bwe batwala bode ya muzeyi waffe Uganda process ekyali mpanvu bagezaako buli kye basobola aba UK mwebale nyo mwebalire ddala banna Uganda mwenna na draw no mutimu comment section yo baba revolution mwenna bambi mumubereddewo wakati munna kwe nyingi awulira omukwano gwe mumubise mumubiseko omukwano awulira nga ali loved mwebale nnyo mwebalire ddala tongera okuyimirira naye mpaka okutuuka nga omubiri gwa muzeyi waffe guziddwayo okubijja byabajjajjabe. Eyo nga vudeyo tuina premium dental clinic esangibwa Makerere Kavule okulira n'ekitebe kya Nuupu ojja kugendayo bakujanjabe kasa kibanga kikwatagana kuuma nnyo bakugu nnyo
buli agenze yabaweera obujulizi ya tuyina sama Uganda mu transport bw'oba oli Uganda olina woolaga ofuluma ojja ku kisaawe entebe oba oyingira Uganda sama Uganda ajja kukikola tuyina omuzimbi tuyinayo kyebyuma akola gate enzigi n'amadirisa n'ebirala tuyina n'afumba ku mikolo mugezeeko tojja kumubaddeki now kale kati tutaniseyo nga nvuddeyo okusinziira ku kunoonyereza kwe tukola ku mmotoka gye nabagamba eri eri UAJ 915S okunoonyereza kugenda mu maaso naye erinnya ku mpoma satellite nali diwulikikanga Kakumba naye okusinziira ku kunoonyereza erinnya liri Kalumba erinnya liri Kalumba kubanga jjo nabasuubiza nti nno okunoonyereza kwatandise waliwo okunoonyereza okugenda mu maaso ku mpoma satellite erinnya lyawulikikanga Kakumba naye okusinziira ku byakazuulwawo erinnya liri okusinziira ku kunoonyereza erinnya liri Kalumba so confirmed Kalumba yali mu motoka eyo ye nanyini motoka eyo yali mu kino ekintu so abantu beebulaga Kalumba mumumanyi amanyi Kalumba neye motoka eri UAJ 915S mutuwemo details ezimukwatako ne famire ye immediate famire abamuli okumpi mukazi mwana tata mama bwe tunabakwatako bajja kugamba mutabani we addemu amagezi ayinza atya okusayininga okuwaayo abaana ba banne babattira obwereere olwa miliyoni bisatu 300 miliyoni bisatu zikuweeseeyo abaana b'abandi YouTube what's wrong? YouTube kweli eri fine. Now, ekyo nga nkimaze. Waliwo bingi nnyo, bannayuganda nabagambye waliwo ebintu ebitambula mu ggwanga Uganda, mwegendereze saidi zonna. Waliwo olukwe lwa Museveni ne mutabani we, waliwo olukwe lwabwe olw'okukyusa obuyinza mu bbanga eritali lya wala era Muhoozi ne Asafu Nyakikulu oli gwe baakuza luli ne bamuteeka ku ddala lya Kano bali mu operations ez'okukyusa obuyinza okweteekerateekera okwewamba mu gavumenti yaabwe beekengedde nnyo ebitundu bya Northern Uganda zeni n'amagye okutwaliza awamu waliwo enkyukakyuka mu magye training school zizonna ziri ba instructors bonna babaddemu baani bonna babakyusa batandise okuteekamu emirandira gya Muhoozi buli awali balakisi awali training schools ez'enjawulo Kabamba simanyi Kaweweta simanyi Kimaka simanyi wa wonna barracks ne training points zonna waliwo okweteekerateekera batutte ebyokulwanyisa ebyamaanyi babitadde mu Far East ne mu Northern Uganda babeeraliikirira nnyo nnyo waliwo enkambi waliwo gundi bayita Madiokoro bataddeyo ebyokulwanyisa bingi nnyo nnyo ebyamaanyi tanka waliwo
balalege. Waliwo chitigumu gundi bajiita agago. Bagala okonteininga abantu baawo n'eryanyi ery'amaanyi ennyo ennyo. Era olwaliwo naffe tubadde tulambula ku bintu byabwe bye bakola kubanna bagamba tutambula nabo kigere ku kigere nga naffe tugezaako naffe tubadde tubirambula leero. Ebyo bakabitwalayo bakabituusayo ebyo ebyo so naffe tubaddeyo ku ground naffe webajja ekigere bwe tukizza so temutya mubeere bagumu buli omu akole ogugwe buli omu akole ogugwe mwe mubeere bagumu. Nsonga za kukyusa buyinza bwa ggwanga Uganda. W'owulirira bino, abakulu basattira. Abakulu baagala kuta ntebe. Naye agirimu bw'agita, ani agikwata? Alabira ddala nti obuyinza yala buleka mu famire ye, kubanga be babbye ku bannayuganda biyitirivu obungi. Yeebuuza nti obukulembeze bwe bunaakwatibwa Omuganda, ana protecting emmaali yaffe ne tukisigaza? Obukulembeze bwe bukwatibwa Omukiga, analekawo ebyaffe? Bwe bukwasibwa Omusoga, ye anakkiriza tulekera emirembe mu ggwanga erya Uganda? Kuba tukijjukira bulungi ffenna nti obudde buno buli muntu akaaba. Bw'oba oli munnayuganda ebyaddala, oba oli munnazani Uganda, oba oli wano mu Buganda, oba oli Busoga, oba oli wa, ng'oli munnayuganda ddala ddala. Kye mmanyi nti buli omu yalalozezza ku bukambwe bw'Abanyarwanda. Buli kitundu kirimu ekibbattaka. Nti abantu ababba ettaka ly'abantu bavaawa, babajja Rwanda ne babaleeta ne babayiwa mu Uganda. Bakozesa ekibuli okugoba bannannyini ttaka ku mataka gaabwe, nga bagazaako kulyesenzaako ku kifuba kubanga balina emmundu, babawa ssente ne bajja bakabya bannayuganda akayirigombe. Bakimanyi nti obukulembeze bwe bukyuka ne budda mu mikono gya munnansi nga ddala ddala munnayuganda, tagenda kukkiriza nonsense oyo era agenda kugamba nti buli nannyini ttaka yesawudde ku ttaka lye lyakubbibwako. Abatali bannayuganda ddala muve ku ttaka ly'abannammwe erimwesenzaako obwesenza ku kifuba. Kati embeera eyo gye basinga okutya nti mwami Museveni ebbanga lyonna lyabaddewo yalema okuteeka omukulembeze agenda okumuddira mbigere nga muteeseteese bulungi. Yalowooza nti akyayinamu amaanyi era mu pulaani ze eriwa kufugira emyaka 50 beddu. Agenze okuwulira ng'amaanyi gamuwedde, nga bonna bannabyabufuzi ababadde bajja bamwesimbako ku ludda lw'opposition nga babeera mu ssako ze, abateekawo bawuddise bannayuganda nti abo bazze ku mulamwa gwa kukyusa buyinza. Naye tugenze okukizuula nga bonna babeera bukolokoosi bwe. Paka mu Uganda lwe yafuna omukulembeze ajagala ate ajagaliza nga His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu. Akoze buli ekisoboka bagenze okulaba nga ddala ekintu akitwala. Batandise okuyiiya nti tukoze tutya kuba bwe tunayita mu kalulu tetukyayinawo. Atandise okupalapalanya okuleeta muhoozi, naye akimanya abantu basobola mulonda bw'ajja ku ballot paper. Kye baagala okukola kye kiriwa nti olw'okuba bamu obwa CDF baagala okumukozesa gye mu ngeri ya kuwamba buyinza nga si yawambye direct, wabula nga kijjidde mu magye nti waliwo abamagye abakiwambye. Kye kigenda okuwunzikira bakugambe nti tetusobola kufuga nga mukama waffe waali, katukwase CDF akulembere eggwanga kasita Museveni yabadde ekizibu ky'eggwanga tumuggyewo. Ebyo byonna kuba kuwuddisa. Bannayuganda ng'owulira oyagala enkyukakyuka, weeweeyo singa ogezaako kulaba okuwamba kwonna okugenda okubaawo. Buli munnayuganda ayagala enkyukakyuka mulina okwenyigiramu. Bano abasajja tubasuuza ekintu ky'eggwanga Uganda. Kuba bamala okikwata mu mikono gyabwe nga magye ge gawambye, tewagenda kuba njawulo na mwami Museveni. Kwesuubira Muhoozi okukulembera eby'enjawulo okwawukana ku kitaawe nti nedda. Okuggyako okwongera okukaaba kwe kugenda okweyongera, tuddenga mu kolima bukolimi, kale maama baatujjirira. Naye nga baatujjirira ffe tukozeewo ekyokulaga nti eggwanga lyaffe tulyagala. Kati nno essaawa
buli muntu okusitukiramu. Naye temussa mukono. Darkness, munaye ebintu byakwebba byakwebba bwebbi naye kyemmanyi mu birabi. So we bajja ekigere we tukizza. Waliwo ebintu ebimu byennyinza obbagamba ne muteebaka ate nga mulina okwebaka muzuke nga muli fresh enkeera mukole bye mulina okukola. Waliwo obunkenke bungi, ekirala ekimu ekibatadde ku bunkenke eyo aba SFC 50 in namba tebalabikako, badduse baabuze, tebamanyi wa we bali. SFC Commando Unit 60 tebalabikako. So waliwo preparations ezigenda mu maaso side eri, naye era waliwo preparations ezigenda mu maaso side eno. Mbibagambe ndeka njogere bitono bange mbuno na mirembe bitamazira ndi bize mbuno yakomyewo nanja bya mbundi we naremu simanyi ndi munyarwanda na mirembe bitamazira yagala nagana sikuba mulambo mpiso sijja kudamu nywa walajiwo mbundi munyarwanda mbere. Wama katugende mu maso. Ebyo nga mbivuddeko waliwo nagamba buli muntu afune ekintu kyafuna mu security muno. Vibe eri wansi, vibe ejja tofaayo. Buli muntu kye ekintu kyoyinamu obukugu kyoba osinga okukola mu revolution muno, buli kintu kyonna kyomanyi nga owulira okimanyi nga okimanyi nga kyewakugukamu kyosobola okukola obulungi, kikole ku lw'enkyukakyuka. Kati ekyo kyotasobola tekikweraliikiriza wali yakisobola. Gwe teweraliikirira kuba ate gwe kyosobola okukola oli tasobola kikola, ate kikyo kyosobola okukola kisobola okuba nga ate kyamaanyi nnyo okusinga ate gwe kyotya. Museveni mu bwongo bwe yali alowooza nti ali mujjako alireeta mundu. Eyamujjako kye yali asinga okumanya yali amanyi kazindaalo. Just kujja n'ayimba n'ayogera. Ye mundu ye afukamize mundu zonna. Kati togaana kukola gwe ky'omanyi okukola ky'osinga okukola oba katemba gwe muzannye mu ebyo. Waliwo omwana bamutani Pinto. Pinto yeefudde Pinto ku TikTok. Dogo Nation, buli kintu kyosobola okukola kyoba okola mu revolution kubeera kye ky'amaanyi, y'ensonga lwaki kyosobola okukola. So tuli mu kaseera akazibu saidi zonna, naye simanyi oba bannayuganda mukimanyi saidi eri eyina ebigigoba, naye ne saidi eno eyina ebigigoba, naye ne saidi eno egoba eri, naye ate eri temanyi nti nno saidi eno egoba eri. Kati Uganda we muli simanyi oba mumanyiwo. Bino ebintu tubyogera abamu ku mmwe mugeddera nga tebisoboka, abantu temukirotanganako nga Museveni avuddeko. Naye nga Museveni yavaako asigazza kujjako bujja ntebe, obuyinza bwamuggibwako. Eyo nga nvuddeyo bwe saagala weeraliikire mbu olw'okuba olabye zi tanka waliyo ayina eky'okuddamu kya tanka ezo.
gwe kola choyina kukola goroza atuse watya nazi inspectinga nazi goberera buli weziri nabazi vunanyizibwako nabo nababuzaako nababulira necho kola so kati gwe kola choyina kukola kubate ye tasobola kukola chicho Now, ebirala ebiriwo olukwe lw'okutwala Uganda okujijja mu mikono gya bannayuganda lugendera ddala mu maaso. Naye ka nsooke kino. Museveni, Mayiga, Mpuuga ne gurupu eyo babadde mu mitingi nga buli omu anenya munne era mitingi eyo yeyavuddemu ani mitingi eyo yeyavaamu okujja leero ku NBS babadde be bonna nga buli omu alumiriza munne ng'oludda lwa Mpuuga lulumiriza Museveni lwaki wakkiriza Kyagulanyi okuyingira Masaka Katikkiro yagambye Museveni byonna bye tubadde tupanze byonna byayiise ne Museveni nabagamba nabawa ssente ne mugamba bwe mbawa ssente mujja kukikola lwaki temwakikoze nange nabadde sina bwe nsobola kuyimiriza ne mugamba eyo musobola okikola kiki saaba wadde ne bamugamba naye wabadde tolina mukkiriza kujja bagambye byonna bye babadde bapanze investment ze babadde ba investinze mu Mpuuga ebbanga eddene n'abedi wanika byonna byayiikidde Masaka era mu meeting omwo mwe bajja resolution ne bagamba tetukkiriza kuggwerayo okuggwamu ekiwuggwe agende ku NBS kyovola bale era akedde ku NBS nga yebwalabwala ayina wayogeredde ng'ayagala nakukaaba ayagambye aina kyabuuziza oyinza otya okugamba nti nali enguzi ate onsonyiye gwani ansonyiwa ate onsonyiye gwani ansonyiwa gwani ansonyiwa enguzi His Excellency yali kiriya n'agamba senga yali obuyinza tebaabubba n'abanga yali mu gavumenti singa oli luzira era okukusonyiwa yali ayagala kukufuula mujulizi wa siteeti eyiye musobole okukwata ababbi okusonyiwa yali akutaasa bino by'olimu kati naye abaasoma abamu mwasoma busiru mu resolution bagambye addemu adde asobole okuggwamu ekiwuggwe kuba yabagambye sikyasobola na kuyimirira mu bantu ne bamugamba genda ku TV ne bamugumyagumya ne bamuwumbawumba ne bamugamba genda ku TV era waliwo ne plani y'okwongezaayo 21 baleme kwanjula kibiina ekyo era bali mu kuteesa okusomba abantu bajja mu bitundu eby'enjawulo bajjuze ekisaawe wagenda okubeera ekifo kyagenda okubeeramu kijjule nnyo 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 nga babasombye okuva mu mabarakisi abasirikale abataabeere ku jute abataabeere babasombe babateekewo ekiro bucyenga wonna wakwatidde basule mu mawooteeri gaawo buce ku makya bagambe Masaka yonna ekuulumuse n'egenda ewa Mpuuga kuba Mpuuga yabasabye bamubugirize awulira takyasobola kuyimirira nga balumiriza Museveni ne Museveni ng'abalumiriza n'amugamba mpulira sikyasobola mulaba Mpuuga bwakoze mulaba Mpuuga bwaddugadde ne bano bakiki ekirimu ate oba muloopu bano bakiki ekiri awo waggulu sennyonyanyirira nenze nafasefuuse ekoloopu bannange kaninde gavumenti ekyuke immediately nzire mu opposition sigenda beera mu gavumenti zammwe nzire mu opposition nange mbeereko loopu wewe kintu ekiri awo ku loopu bannange Mpuuga yanyirira mumulabira awo naye Mpuuga yali mata Mpuuga yali mata
Nga taina mpale jasiba kwa musipi sewu. Nga zonazi mkwata. Ni ikati ni misipi tejitita mutuka mpale azisibisabi yae. Mpuga mumulabirawo empala agituga butuzi aste sicha ikumweto lola lubuto lona aha ekiwato chonna akwate chai nakwata kana akakondo kana akali wano ne kana akali wano na abugata na isamu chai na asibira wano mumaso na jana ayogero oluzungu na ayogero oluzungu ne empala zisibisiza byayi Chiswadi chagara kukaba. Hey! Neviziga biagara kutonya. Impuga oyagara kukaba. Hey! Neviziga biagara kutonya. Ne bamugamba genda ku TV dayo yogere yogereko dayo uja kuguma kuba bwova wongo yogedde ofuna yaba kubire simwa wabula katawu bademu ba muzimbe zimba akomewo hademu agejege mpuga tocha asobola akokogenze bwoti okusiba bwoti ngo yambale ebikoti ngebya Abitex ogenda oja kweyazika ku Abitex empale Nevi koti. Teka wabili. Oyo Abitex yali mune ni sebu tulouza mbundo wakusaga. Nena hiya gende lila buwati. Kati Abitex tasobola kutambula kuhayiwe. Ngatambuza bigere. Nezile taba singa ya fuderi twinite eresa abanya Rwanda. Nemu itako. Muba mujamuro ndama irezi okuva ku main road. So bwe mulaba enkyuka zonna mu poliisi bakaniza okukyusa bakomandazi okwongera okuziyiza NUP ne His Excellency Kyagulanyi okutambula naye ntwala omukisa guno okubagamba NUP ejja kutambula Era bakanyiza tebageza ne bamukkiriza mu Wakiso ne Kampala. Mpuga bagambye byonna bye bazimbye byayise kuba bawulira ne kwero si wanu tebayinza kulya kalulu kwero si wanu ye ne bwanika. Yabagambye mwankola bubi. Nali mmanyi temujja mukkiriza kuyingira mwankola bubi. Naye bw'abadde wali yeekaziza n'agamba bannamasaka baagaana bo baasigala waka. Bannamasaka bategeera baagaana. Niba sigala kutunula nebalaba omuntu waleese abantu naye bannange Kyagulanyi bayinza okuleeta abantu abo bonna n'abajja e Kampala n'abayingiza e Masaka katolo bw'anaaba abajja Kampala ng'abatwala Kampala munaamukolaki kuba kati nzikanya ne mpuuga abo tebaali bannamasaka naye senga abo bannakampala bakera ku makya ne banaaba ne bambala nga bajja Kampala uluyu maneji Eyo nvuddeyo.